Buli mwaka ekibiina ekiddukanya omuzannyo gwa rugby mu ggwanga wamu ne minisitule y'abavubuka emizannyo n'okwemuza mu Bwakabaka bateeka omuzannyo gwa rugby y'amasomero nga ne ku mulundi guno ttiimu mwenda ze zisobodde okweta mu mpaka zino. Twakiraba nga tumufocha celebration ya birthday everyone wadukira okuddukira tuika tuganizingewo ekintu ekyekikwatagana n'amasomero era ekikwatagana ne clubs. Kigendererwa kyaffe ng'abatende zivuddeyo kubanga teams zisobodde okujja ne ziparticipating evudde ewala ebadde St Jude evudde Masaka abalenzi n'abawala. And then in a lighter academy, Vienna, Masumu Kwenaki Kisubi, Uja, board. That's what do Uja. Timu ya St. Mary's College Kisubi yesukide mu kikope cha Coronation Cup oluvannyuma lw'okuba timu ya Namirango ng'ebakubye goal 2 mu goal 10. Minisita w'abavubuka emizannyo n'okwemuza mu Bwakabaka ow'ekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu asinzidde ku mukolo guno n'ategeeza abantu ba Beene ensonga lwaki baasalawo omuzannyo gwa lagibo okugutwala mu masomero ekikula kino. Twafuna okwolesebwa nga waliwo obwetaavu ng'Obwakabaka okuddayo okuzimba enkolagana n'amasomero gaffe gakasangawo traditional kwa schools. Omuzannyo gwe twalowoozaako nga gwe gwiza okusooka okutugatira ddala bassebo ne bannyabo gwe muzannyo guno gwe tuyita elite sport okuzannyibwa masomero agali ku ddaala lino kubanga mupiira temukyaliyo nnyo. Akulebya emizannyo ku ssomero lya St Mary's College obuwanguzi bwe batuuseeko agamba kivudde kweteekateeka obulungi ewamu n'okkolera ewamu. Obeera n'obuvumu n'omanya ensobi ezo ze bazze bakubiramu weteekateeka n'osobola ttiimu nazokola ki zikuba. Tugaanye namdyange ebadde zeetukuba emyaka ebiri egiyise naye omwaka guno teyina muzannyo na gumu mu rugby gwetukubye. Ate bo abannamiryango bagamba nti okukuba kivudde ku bukoowu. Tubadde tuwangudde nnyo ebikopo bino. Because we had a bit of laziness, we relaxed a lot. The same as this month again, I need to plan. Na ye, tukiriza, batukuge, kuwanga, wabade balunje. Guno gwe mulundi ogusoose, somero lya St. Mary's College okuwangula ekikopo kino. Ng'ekyomwaka ogwedde, kyazanyibwa ku somero lya King's College Buddo, nga kyangula ttiimu ya Namirango College. Andrew Kigundu, BBS TEREFAYINA, agesigika.